Kale tuli ku lifestyle nze waswa Emmanuel mujebaleko je mukwasaganya nsubira muli bulungi nnyo mwe bale kubelayo onakula lero nate nkomiyewo wanoneka nsoke nebaze mikono gya femu nabalungi mwe bale nnyo okuvayo ne muyambanga bana Uganda bano bemba amaletede omulimu gwa mukama ne mugu SHTB mwe bale nnyo mwe bale tidala akatono kobo kutako kaba katono kugwa katodde negwo kawadde kale kaka mchusizo obulamu wachiri noba ngoyongede kunaku zo obulamu bwe kunzi twa kuzira musanvu 50 14 chinana munana 10 mukage namba iyo eta mushit segawa je namba ko tufunira abantu tutuso obuyambi bo eri abantu bitu batuletede nasemba okuchalira mchala Zawadi nkomiyewo ate tulabe embere eriwo sofa mchala Zawadi natensanyi sokusanga nange sanyi sokulaba omukama ibalo kukuma amina namu abakumye oliyotya yendi mpola mpola obulamu bugamba ki obulamu bwa bwe buteranga bwe mwabule kate bulina nnyo kikyuse ko kyamanyi okay atene baby wange naye wuno yarwadde uno baby muto kozi kali ka baby ani akamanya ga fifi aho baby fifi mu yarwadde shi adukana namu ekifuba inamu senyiga okay Oh, ngamulabye. Okay, kakati abantu bange abalunja boku lifestyle bantumye ne bandika obumuko bako butontono. Naye asina bako kutusa ka bantu bafe kisoka kya byonna. Omukyalo ono twamulekanga ina urgent needs. Ezali zetagisa. For example, twamusanga embeera gyali mu nga tewali yadde ekyokulya. Ngali bubi. CD4 counts. Engeri gyalina akawuka kaleeta silimu. Nga ziri wansi ddala. Era twamuleka mu mbeera nga si nnungi yadde n'akatono. Ekyo kimu. Ekyokubiri twamuleka alina problem ya landlord ng'ali ku deadline zone. Ebyo ajja kumbuulira kuba ennaku ze zayitako n'ajja kumbuulira muko. Obubaka bwe mwantise nga bulijjo ngula ebyokulya n'embituusiza abantu abo. Naye this time around nagambye sigenda kugula byakulya lwaki ku lw'ensonga nti ono omukyala embeera gy'alimu mulwadde nze siri nutrition akwasaganya ebyemmere ne ngamba nti ye yamanyi apetaiti yekyegamba n'obulamu bwe abasawo kye bamulagira okulya mukyala Zawadi kwe kusalawo nzize mbeeko obubaka bwe mukwasa ye yeerowoolize ebbanga lino wiiki singa bbiri obubaka bwe ngendo mumuwa wiiki singa bbiri kujja kuba mutwaliriza obulamu bwe ngeri gye buli nti bulwadde yamanyi kyanaaba alya kubaka bwe ngendo mumuwa kaba ebbaasa eyesente kati ye yamanyi ebiki byaba alya ebisooka nga bimubeezaawo mpola mpola nga bwe tulinda another 2 weeks asooke yaalye obulamu butereere nga bwe tulinda ekijja mukyala Zawadi abantu bange bandisa obubaka okusookerwako Ninga makasoke tujje tukulisi chowing. Osoko ofuna ebyokulya. Nange bankoledde kyamaanyi. Banga n'emmere gye mbadde nina. Ye yeri awo mu kasepiki. Emmere ki? Nabadde nafumbyeyo obutooke ne mukene. Ng'ate ebyenjagala omwana twaliddeko gy'ekyemisana. Ndi mukutwaliriza obudde nziremu muweko tulyeko n'akiguru. Obutooke ne mukene byongambye. Wabiriddeko di? Gy'ekyemisana. Gy'ekyemisana. Then olwaleero. Era yiyo. Yeno gyenda bakuwano. Gy'obadde oli mu kupreserve. Era kati nagibugumiza. Bwazuukuka muweeko ekikopo ky'amazzi. Ate nze ndyeko olwaggulo. Yagenda kulyako kusaba zino zitugenda mweza nakyo. Naye nze nja kulyako olwaggulo. Otwaliriza obudde. Twaliriza obudde. Ndoza mutegedde embeera emmere eno yali yajjo agitetenkanya ebayise mu nnaku kale kakati ebbaasa eno yerimu obubaka neyanziza nnyo neyanzige mulimu sente mukama katonda yena buli akutte kyonna kyampadde amwongere ebisinga amwongere kyasinga okwagala kubanga Sirina bingi bye nsobola kwogera naye buli akutteko kyakutte nampa mukama amwongere byasinga okwagala ne byayaayanira mu nsi
Okay. Abimuwe. Mm. Sente zo ndasazo nzikuwere mu cash osoke zikuyambe ko. Womanyi boso balancinga obulambuzo ke budengu. Esebone yanzi. Deni omugati gwo nago na uguze. Ningamba wae kangu kuwe bwigo obuguze chai. Icyo nkoledde. Okay. So omugati ogungulese bulese. Ngere ku chai. Deni zibasa. Obere nawo nayo ebanga ligendera wiki singa biri maso abantu baffe bano nga ebongera okumulungula mu nsonga zo nange ndi musanyufu nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Okay, ensonga zezo tukengero bebaza mwena abatodde ku lwa mukyala Zawadi munafono ogwajukizamu omukyala ono omukyala munyarwanda kyusagara mukyala bire munyarwanda baneba bafe wanza wa President Kagame yomu kwa victims abafiirwa family muchita abantu ekyaliwo e Rwanda mchenda mu miaka gy'ekyenda mwena wejjo mu bijjukira ebiseera ebyo yomu kuba tayina kika nkiddamu kiryale tayina wa Luganda n'omu ku nsi gwalina alina baana be babiri be yazaala musajja gwatamanyi na family gyeri so omukyalo nembeera mwali kunsali weka ngabo omulaba n'abaana bameka babiri ye challenge eriwo gyensoso okusanga mukyala Zawadi ngali bino njaga tubyogeremu ng'abakulu n'abakulu ekisooka abantu bange babadde beetegefu okubeera naawe akiwulira naye ekisooka kya byonna ekiriwo bino ebibuuzo byenjaga okubuuza obinziremu ekisooka toyina wa family nina gwolina abantu omulagambe ngenda mutu ala omukyala naye sine wakika gwe mmanyi ekyo njaga osooka okyanukuleko omuntu yenna anaabeera nange ajja kubafuusa efamire yange kwegamba osaba muntu kukufuula wakika kyensinga okuyaayaanirwa ate njayaanirwa kubeera n'omuntu nga muntu mukulu nange mfuneko gwempita mama nange mfuneko gwempita sister nange mfuneko gwempita jaja bwe bityo byenjagala ekyokubiri oli mwetegefu okubeera n'omuntu family gitunatufunye wonna omunabeera ndi mwetegefu oba wa wonna we nagenda mukama amanyi wagenda okunteeka. Nenze ndi mwetegefu. Ne waba muntu ng'alina waali ng'alina ettaka lye, nze nja kulima, nja kubeerawo, nja kubeerawo. Kubanga life gye ndimu Okusinga osinga kwetaaga muntu kukufuula wakika? Oli mwetegefu okukola naye? Ndi mwetegefu kubanga mba mmanyi. Ne bwe mba nvudde mu bulamu bw'ensi abaana bange balina wana babasigadde kye nsinga okuyaayaanira banga mu bulamu sagala ngende nve mu bulamu bw'ensi abaana bange babatwale mu sanyu baby's home kibi nga banange mba ndabanga nange kyankosa ate kinza okosa abaana bange kye njayaanira abantu abamu balina faamu zaabwe eyo balina amalimiro gaabwe na sikirina mu buzibu. Bamanyi gange ndina. Bwe mba nfunye ekyokulya n'ekyokunywa. Ne ndabako n'abaana bange nga basanyufu. Kiba kinyongera maanyi ate kiba kinyongera bulamu. Okay. Ng'ekyokulabirako, ninawo omukyala. Omukyala alina maka eruweera eyo. Njabadde ngambye nti asobola okubeera naawe. Naye ayagala omuntu nga anaamuyambako emirimu gy'awaka ng'okulimako kulongoosaako ewaka n'ebirala sikirinaako obuzibu. Okay. So kati ky'oyaanira kiri kimu kufuna kika nawe ntudde nja kubeera we mbadde. Okay. Then ekinsusa okundeeta wannanga we nabagambye nti wiki wakirizi n'ebbiri mu maaso gaffe nga bwe twongera okwetegereza ensonga ya mukyala Zawadi atufuna okuzira omusanvu
0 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
asoka zobula mwenguru. Kuwanga, musanzi tani ade chokulia, ngatalina buhari. Kari wajida ajidaria, omanyoku umbo, akafumu kutote karuruma, awalugero la baganda. Okulia chechisoke lwa kukubiona. Then, nga wetuongero kufuna abantu, tulabe, muntu chi, alirede, anasolo kubanga imiria na fe. Nchidamu mchala tajina family. Njagala omuntu agenda okumutwalanga Oluganda. Mutwale nga mwanyoko, nga muwalawo, oba habari nge, mukwatagane, babere okumufunira kika kyetuliko. Yes. Kuba kati wano wali, enyumba ekyabangibwa sente. Tanaba kubalwadde kufuna mulimu nti ali awo. Wetugana tumpankisize enju, it may be hard, nandyagadde omuntu ng'olina ennyumba yo eri awo. Oba ng'olina amaka ago gali awo. Tuleme kumutaka tu stress za kudamu atate. Tumwe miezi nga mukaga kumusanfu kumunane ya soka seto linge. Obwongo kakanebulu njinyo. Ala ula mungeji butandika. Ali tunamuteka mumizigo. Ali wena kwa tulese tabu endala. Ojuhuli da. Kakati. Nechi nala. Fena wetu wera omunsi. Omuntu wera one government ebe kufunanyizibu wako. Nafunye mwe chirohozo. Era ne nkonekitinga ko. Ne embassy. Singa tukera kumacha. Abantu bange benesi go bulungi. Ne bitagenda nga bwe nkirowooza. Ne tutafuna muntu kuyimirira naffe. Onokkiriza ne nkutwala ku embassy. Eya Rwanda High Commission. Njagenda. Naye okugenda ko wemba ngenze. Kye mbasaba kimu abaana b'abasobola okundabirira nga ndi Uganda. Cheba nansari rao naesi genda genda Rwanda. Okay. Ongambie. Kwa embaso kilizi ganyo kukuba embaso ya Rwanda. Of course wevu nanyiziba kumutuze. Andoli mutuze we Rwanda. Andushua project ya wajina eyamba bachi. Abantu. Gwongambie nti horiwe do genda kwa embaso. Nja genda njo gere na vo. Ndabe chichicheba nanyamba. Kubanga nchimanyi. Banji babirabye. Okay. Banda vye. Naye bana baba sazeo kunyamba nga ndi wano. Aba embassy. Aba embassy nja genda olw'ensonga. Sagala genda wala ne bana abaana. Lwaki oyagala okusigala muno n'abaana? Njagala kubeera wano tomanya nyinza okufuna famire yaabwe. Oba ne wajja omuntu ng'akola ki? Paka tijukiro li yali watuleera. Tuyinza okubeera awo nga omukisa guza abaana ne bafunako ekika kyabwe. Engeri gya kiri nti wamufuna muno. Omuzakia, walu obusobozi nti muno family tekedo kubanga mwebali ni wawai tomanyi mwebali. Bayi, tomanya kati nga ngeri gundi kutandi boy, beyangu vile simu. Tomanya inzo kola chie. Duliboro. Duliboro, chie ndine subi. Kwa gato ya gala kugenda Rwanda, sila kwa gato ya gala yo. Na ya abana bange. Kwa ya gala soko sigale mkamu Uganda wano. Abana basobola okufuna ekika ekirozo ne future charge lina. Kyekyo kye mbadde nkugamba. Okay. Saba embassy tolina buzibu kugenda singa babiganye naye ng'osaba embassy kuyambire wano. Ninyambire wano. Okay. So ensonga tujulidde. Options tezulinawo esooka kufuna kika kirabirira mukyalo ono. Era mbasaba mwena sagala kusosola oboli wa gwanga ki oboli munyarwanda oboli muna Uganda yena alirede okuwa omukyalo ono okumufuula wekika kusaba tuchikole then option yokubiri nze ni citizen naye mba nyino mukwasa government okiulira singa biba biganye nga nemedde okufuna we muteeka njja kole nteeka teke mukwasa High Commission ye Rwanda then nsubira bajja kunyaniriza bulungi aba embassy omukyalo ono mutuze we Rwanda government itaandikirawo amshuwe jja kuba kuchekola ki but that's another second option era mu mudenga agamati tayandi agadde genda Rwanda siko kuba tayagala yo naye yandi agadde ayagala aine subi ndiruli bolo tomanya ile family ya abana be kuba yabasanga muno mu Uganda bye bintu bibi betuina nyongero beba za abantu wadde obuyambi mwe balire ddala naye tuchetaga obuyambi buno tumwadde kulyako buli ajira abeerawo but nsaba yema family tukwaso mukyalo nombadde damu talina kika ali omu nga we mulaba kunsi nsaba yo oluganda omu
amu adoptinge, amufule mwalawe, amufule mwanyina. Mchala ngambie, mwete gefokola. Msaba? Msaba ubeko vyo mariza, abantu bafe. Chichu wa gamba. Mbutufu, bichari binje vietagisa. Aina obuyambi yenna bambi anyambe. Aina wainzo kunteka. Siri mubi, siri muyaye, siri chi. Nsaba nyambe. Okay. Oba mucharo, oba mchivuga. Wono nteka nebekana wakali mwe mbao nga kali mucharo. Nja kutula ngome, nga kanyu mutima. Kastawa, wanabanga waluwe mbeira. Nga waliwe mbeira. Ifura abana abasanyufu. Okubeira abasanyufu. Nanga tene, nefu nechokuli ya tena angi. Stress izi nezo kusibo. Zinta bula rumu no wongo. Nezo kusibe njara. Zo kusibe njara. Katinga sawa zino inzo kumbuzi chino mana yola bandi mkutu yana. Nechukuru manjara yoka kati. Njara. Ndi mkutu yana. Siburus. Sirina chempliranti obandi na wanu manaye ntu ya nanjara. Kuyimiriraka munguru zangu bachovula bambira munyumba muno nengulachi. Oleme kugwa wabweru. Nemo kugenda munagi. Kugenda kuswalira wabweru. Okay. These are stories from the heart. Yeah, stories from the heart. Bino biebituka kubantu bafe. Yeah. Nole chonsonga yomuchara tujulide. Mbana yugana masawa. Wabewo mtu wa neimi yetu la tuyambo mchalo. Mulide, taina option hiyo na ayagala asaba kufuna bufunyi watu ula na bana. Checho. Kuziro msamfutano ziro, kuminanya, chindana munana kumina mkaka. Wabado ngambie, anyway, navaa nungu waluo omualo omulala, omukuluko. Wangamba miyake mela. Agenda kwa kumina guma wezi miyaka mkaka. Nadeka aliwa mkwa nungu. Aliwa kati. Achari yo. Niwachu wa mreka yo. Na mreka yo luambera. Era na ya natero kuneta mwakubanga bobera no mwana ngomuntu ya mulina. Nenga tomuweleza ya wadeka sukari wadeka chi. Na wabo mkaru ubiriza. Okay. Era nsubira jia kumuko miao na ye. Na inga na ye wali. Okay. Umwana unu. Wangami mwati. Mwati. Aduka na asesema. Aina mune chifuba nesenyika. Okay. So, yono mwana omuto fifi, guwabe lao na ye? Na fifi ndi na nerehema. Ndi na nerehema. Ata guyatele sewa mkwano gwe. Amuyamba kumu mulisi zako. Boni ye natunka nono. Yembela jiba wangalidamu. Kali, biebiebige na masu. Abantu bange, sabu wibaze. Nae, neyanzi za nyo, neyanzi ge. Mkama abongero mkisa, abongere vya musingo kuwe. Vya muya ya nilabyo na. Ate nange nsaba monsabiri enterele. Mbele burunji, ndi damu nene baza. Amazo terela, ne mbasaba buli aina chalina. Newe zive ngoye, newe chivachi, newe basuka. Siri nache nina buli aina chalina nyambe. Na ye mwebale kunyamba, mwebale kujo kundaba, mwebale kunda kwa mutima ogwagaza abantu. Okay. Ewe kutube guli, mgomanyi gaba na Uganda, obaka ni babu isa mufe, okulabika ntukutuka ko. Sabo gume? Funyewe ngumira. Ndi shua, abantu bangabo tebanji wanga ko, bajja kuba ko chepakolao. Ndi mugumu kati. Tujja kumala ko lugendo. Mubele bulungi mwerawo.